Olwaleero abasobozi bakungaanidde ku kwalise okusisinkana omugagga Drake Lubega eyabayise okumulungula obutakkaanya bwe balina. Olukiiko lutandise abasobozi ne basaba omugagga Drake Lubega okubanyonnyola ensonga ebayisizza balyoke bagende mu maaso. Ono mukubanukula ategeeza nti waliwo obugulumbo bwawulira ku mikutu mugatta bantu okuli ogwa Facebook ne WhatsApp ssaako ne mawulire ng'ayagala abumalewo. Olwaleero era ekibayisizza kwe kwemulugunywa kwa okubadde buli wamu mpapula z'amawulire ku social media, WhatsApp, Facebook ne tugamba olwaleero kansike wano tumerengule ensonga. Wana abasobozi bamutegeezezza nga bwe batagenda kumuwa ssente z'abasabe z'emyezi etaano kubanga baziwadde omugenzi Charles Muhangi eyali yeddiza ekizimbe ekyo. Eggulo twafunye akapapula ng'abamuhangi nabo baabaweereza bitabitabulo nga katulagira okutasasula mwami Drake Lubega Francis ssente. Akapapula kano weekali wano. Akapapula kano we kazze ne tweyongera okutya. Katikwategeezebwako gyebi ensonga zyonna zikyalimu kkooti ekikwatagana n'okusasula ssente zonna kazibeza maaki abantu bano bonna bawonimu okutegeeze nti tebagenda kusasula ssente zonna. Era bamutegeereza nti bamaze dda okugulawo akawunti ey'enjawulo kwe bagenda okuteeka ssente zaabwe okutuusa nga famire ya Muhangi ssaako ne Drake Lubega ono bamaze okwetereeza bo baleme okufiirwa nga buli kiseera bwe babeerawo enkaayana. Kyokka Lubega abazzeemu ng'abategeeza nga bw'asanyuse nnyo olw'ebiteeso by'abasobozi era n'ategeeza nga bw'agenda okuddamu mu buwandiike. Zonna nziwulidde bulungi era mbasaba mumpe obudde buli kimu kyakiddamu mu buwandiike. Kino kijja abasobozi mu mbeera ne beekandaga ne bava mu lukungaana nga bwe boogera ebisongovu nga bwe balangira omugagga okubamalira obudde. David Sikayombya yakusakidde eggulu eno ku lwa Bukedde TV.